Masango gw'omuwala Wilfred Nantongo ogwamuwalirwa gavumenti ku lwaliro lwa Father Jacinto Kibuuka okumono n'erinnya nti yamusaba omukwano ng'ozzeemu olunaku olwaliro mu maaso g'omulamuzi wa Buganda Road Jamson Kalimali. Oluda lw'omuwala olukulembeddwa mu puliida we Edward Mutakirwa ng'ategeeza nga bwe baliko enzikiza gye baali batuukako batese wabeeru wa kkooti. Kyokomu wa gavumenti Jonathan Mwaganya ategeeza nga bakyalinzeeko nga bakyalina bye baagala okwetegeeza mu nsonga zino bw'atyo n'asaba omulamuzi okwongeza omusango ogwo naye kyakoze okutuusa nga 10 omwezi ogujja. Oluvannyuma lwa kkooti eno bazze mu kkooti endala ng'eno Nantongo bamuvunaaniramu ne maneja wa Delta TV Simei Wisali ku misango gye gimu ngugaseeko egy'okufunya mawulire ku Delta TV. Obwedde omuwala Nantongo akutta omusalaba gwe nga bulijjo ne nnyina nga bwe basaba essaala. Bano badde maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwa ku Buganda Road Susan Anyeku era ng'omuwi wa gavumenti Mwaganya ategeeza nga kufayiro omusango guno bwe bongeddeko abantu abalala 6. Others to include kati omuntu gw'avunaanibwa guli 8 era nga ne mpulidde oludda olwabi Moses Singula abaddeyo. Abamu ku bongeddwa ku musango guno kuliko Musenyoli Expedito Magembe ow'ebukalango JB Mukajanga owa JB Fire Ministries Nathan Ssenkomago owa Bukedde TV Anet Kayitesi Singa omuwala Karungi Miri wamu ne batulumaayo guno gwongezeddwayo okutuusa nga 27 omwezi guno nga buli kimu kijja kuba kiwedde bo abadde mu kkooti basaba enjuyi zombi okukkiriziganya ku bagibiraga embeera yandisajjuka bonna bakompurenanti bonna abacyusdi bonna abo bonna abali abeegasse musango guno mbayita this is a crime a crisis detection moment. Kyokka nga 3 omwezi ogwokusatu mwaka guno Father Kibuuka yategeeza eggwanga nga wasonyiye omuwala ono ensonga z'okusajjuka kyava kubaka WhatsApp okusomola kutwa Father Kibuuka ne Nantongo ku bigambibwa nti yali amusaba omukwano. Joseph Innocent Ssenfuma n'ensubuga Isimayiri bakusakidde gule yino ku lwa Bukedde TV.